Mbade nsaba radio ojongeze otuze mwana omuwala abo tuza abana bonna naye okusinga njagala nnyo omuwala awulire ensonga zino era bwe maliriza okuzoogera omubuuzi oba alina kyayizeemu. Ito mwana omuwala yenna gyali awulirize ensonga zino kubanga njagala afune kyaziyigamu. Eddie Kenzo olunaku olwaleero alina lonchi ye eri kujja bagita jahayazi emunyonyo eri munyonyo. Olunaku olwaleero agenda kubanga alina a biology album concert ye, kale itwetaaga tugende tumuwagire olunaku olwaleero. Naye kyate si kyekikulu, abaana abawala balina obuzibu nti yo oluusi kasita asalawo ekintu kyabasazeewo aba ayagala akiremereko, nga n'ebiseera ebisinga alowooza nti aba mugezi okusinga oba oli awo n'amuzaala. Waliwo omwana omuwala gwe nayogeddeko naye nga nakati yeevuma lwaki teyawuliriza nnyina kye yamugamba. Mu mboozi yaffe twasoose kukkiriziganya nti omwana ono sigenda kusooka kwogera linnya lye yadde gy'abeera, kituwe okweyabya obulungi oba oli awo n'abaana be benjagala bayigemu bamanye kiki ekizibu ekiri mu butawuliriza obutawuliriza bazadde. Omwana omuwala ono gwe njogerako okusinziira ku yagamba nti olunaku olumu Eddie Kenzo yagenda ewaabwe okuyimba oluvannyuma bwe yamala okuyimba ne babayita ku stage bayimbe ennyimba za Kenzo nga bwe balinda omuyimbi omulala ye n'asinga. Wano we waava ebizibu bye ne kaakati by'alina. Nafuna bakuleka abantu amuyita amuyita Kenzo. Nali muto nga kuva mu buto kati nali mubaka yatusejeakumiyesatu natakacula emirembo kati Kenzo najja nayimba mpayimba eno ewaffe kati nebagamba ani asobola oyimba enyimba za Kenzo nanifaniyo Kenzo nga enyimba ze eyagala nyo kati sibuna nenyimba kati ngaye agenze nenyimba enyimba ze enyimba ze nga nali nekuba nifani kati nangolera nyo enyimba ze nenyimba kati kusija tebajja kae twavuganya yali ya competition tuvuganya ebyo nebampawo akasente kuba aliziyo abasinga. Omwana omuwala ono agamba nti oluvannyuma lw'okuwangula waliwo abavubuka abaamusemberera ne bamugamba nti Kenzo abatumye nti emwana omuwala ayimba bulungi era batwale ennamba ye bamukubireko era ne bamukubira. Abavubuka bampa ennamba nga bajjira mbu nga namba mbu kuba seeka kasa nti bajje naye ne bangamba mbakubirako kubasanga mbakubire nagenda kunkwatako kati olwatuka waka nenda kubira wayimba ki? Nayimba ennyimba za Kenzo. Na Kenzo wali? Yali atendeko ku stage ekyagalaomukyalo ojitukole oluyimba oje okolera odiyo osanyinge oyongere ku talent kati gwetagira namba enamba ze kulibe Kenzo ye mukuziraagama enze Kenzo abavubuka bange bampadde enamba so twakulanje ekikulaabo kimuto ekikola yali nyo oba yali eri maliza osake byakola ku stage yali avuddeko. Agamba nti bw'amala okwogera n'omuntu eyeyita Kenzo yagenda n'asaba maama we amukkirize kubanga kitaawe w'amagye nga ebiseera ebyo ali Somalia. Yagenda asabe maama we wabula maama n'amugaana okugenda ewa Kenzo. Nensaba maama kuba tatawe tatera bbeerawo. Tatawe abeera yali abeera nga bbogo Somalia.
Tata wa musirikali? Kati, ni mama, ina mama, kenzo antiche ayagala kuko ya hiyo, mama nangamba aa. Nijijala hindi siliki za mara hindi za yaya kuto kumayuzi kusimwa mtoto nchuta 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 nchuta. Yalabira dela nga mama fala era omwana omwana ono ku myaka ejo nga yali mu vaka ya P7 yasalawo na atoroke waka agenda sinka ne Kenzo ndamu nakuba ndali nyingi bankubira kachoga mayo bangara nsubira esingula nato mu ya mkwano gwange ningula live anteka mu era ye nga mama tashimanyi kataya maleza nyesandeka ya mama nzimana bali rasi kira kutungu Omwana bwatuuka Kampala, amamunona bamunona ku City Square, ne bamutwala e Makindye. Ebiseera ebyo abavubuka bano baali babiri omu nga yeeyita Kenzo omulala nga yeeyita Balamu Byalugahare ono omutegesi w'ebivvulu Ebiseera ebyo, Eddie Kenzo yali ategeka konsati ye eyogenda kunzisa. Era posta gye yakuba, bano baagikwata, ne bagattako ekifaananyi ky'omwana ne bakimuleetera. Yamugamba nti Kenzo amugambye agenda kuyimba ku lonji. Mu kiseera kino bakozesa obukujjukujju ne basendasenda omwana omuwala ono omuto okugenda mu bbaala ne bamunywesa omwenge nti akole eddoboozi ekyava mu kukola eddoboozi naawe kyewulirire Nalantwala mu club nga banyesomoli nga bantamiza kati ekigenda tyagenda bagamba asinaita ebitali okuta kkeego nga onampesi nomulala njogera naye yangamba mwana gwenge nti abantu abaliza gyeyesimayo bisirisiri naye tujafuna ebintu kikikola kubi nga zikalisibikozeranye kuba ine myaka emyaka gy'ekumi n'ena kati nga tumukirira nga banyesomoli Kwa ngoi nene wa kumi nena? Kati gulanchi wa nyomu wengengo limuto? Anangu, ibanga mambu, ndako na amalevozi. Baga matina si? Ndako gugula, amanyina mende na amalevozi, amalevozi.
Omwana omuwala ono oluvannyuma baamukyusa ne bamujja emakindye ne bamuzza eggayaaza ng'atandise okukaaba nti ayagala kudda waabwe. Nga bw'omanyi omwana omuto avubuka bwe baamukwata yafuna olubuto. Bw'amala okuzaala baamukwata ne bamutwala mu ssabo ne bamusalaasala emisalo ne bamugamba nti ali mukutta mukago ne Kenzo. Obufunzi ebisinga bingi kuba kitanaba kwogera nga nkulabako ekikuira kunyuma mantala mu byawongo nebansalasaaebyeitanebaneranyisa omusayo eranyisa omusayo ngoma z'okuzaala era n'ebisalo ekyali erina ezimu ekibita zasemba bansala omubiri gonna nebansala bisale mukita mukago na Kenzo. Nga Kenzo waali? Nkugambe saamulabako ebbanga limmaze. Baamugaana okwogera ne bamugamba nti bw'alibaako gw'akigamba w'agenda okufiira. Toyina omuntu gwe gw'agamba? Sirina gwe kuba lwetwagira mu byawero baŋŋamba gwe ndigeza n'ekigiira gwe nirinda okufa kati kyogedde nkeeyo era nnumba. Ntina ki? Kendigeza neyeregera ebigeera bwe bampite mu ssabo so olwo nirinda okkuma ebyo nirinda okufa. Kati bakusala mu ssabo lyawe? Mbu Masaka, mpulirayo Masaka. Netuka Masaka mutaani mugendeyo munsiko ewala. Kati bwe watuuka ye bagamba ki? Kati nali wabweru ne babbira y'omusajja kuba akasajja kaali kazeeyi otuukayo nze n'atandika okunkolako nebandiisa n'ebisaali. Nze bagamba nti lwakyo bino? Kyasuka baŋŋamba mbu ndiyo mulundi wa kabi ekyaddako baŋŋamba ebita mukago na Kenzo. Oluvannyuma omwana ono yabagwamu kasita baalaga Balamu ku TV na omuvubuka omulala ng'atandise kweyita Mada Keys producer ate naye n'amulaba ku TV n'abatebuka. Kyokka bwe yabatebuka omukyala gwe baali baleese okuwasa n'amuwa obutwa. Obukulumbuye kwajja wano omu neyeyita Balamu nalinga ku TV nga baali basabavuye Balamu nga mulaba nga mugamba yi n'ogamba gwe Balamu ate eri yanaa oyo mukulu waffe nze ndi mutowe awo unatandika oziikukira ono naye olwamugwamu naŋŋamba nze nze producer Mada Keys producer Mada Keys n'omuwulira yali yakogira ku TV okuniganyiga ng'ate Mada Keys bamundaga era mulaba ku TV mulala
Bwati oluvanyuma yavuddeyo wabula yabadde anebuzaako kubanga ng'agamba nti maama we n'okutuusa kaakati yadde amanyi nti omwana ali wa Kenzo namusabye agende ku poliisi awaabe lwakukwata wasigale obeera nabo nkugambye nalinga kale kaŋŋame nali mpambiddwa mu bufunze kubaba balaba nga ndi mijagujago erasalawo nsinkamba nga sifuluma kati bwamala okuzaala basigala bakozesanga mukyala waabwe bakozesanga by force nomaze okuzaala kati okyabeera nabo edda nabavaamu akade n'emikwano emikwano ejawo ekira kitete eja kukugamba naye emikwano gnabo kuba bamanyi abantu aye n'emikwano gimanyikidde ngaobyalaganako abantu gali sinakindi babagambe bategeere bajetegeera sinakindi baddukeeyo kati wawaaba ku poliisi kati nti nga ovuddeyo sinaba nsose kubiraggo anti kati lwaki towaaba because omanye we bali basobola okubakwata kale kankikolaso kati omanyi we babeera manyi webabeera bino binyumiza Kenzo yabadde alabanga alaba hora zino zi iten alive nange mbuuliriza bulungi era kino kyakirinyo tulina abantu naabo mu nsi abakola ebintu bwebityo ekintu kino kinene nate nsaka gavumenti yandikiyindiddemu n'omukono gw'ekyumi kubanga ekikisaagi so many people abakola ebintu ebyebalinawo bantu bangi bagoba kozesebwa okumanyaga abantu abalala nebaliza nga bakoze ebintu ebiringa ebyo n'okusingawo buli naye nozomamono yandivuddeyo najja ku lediyo okwo nemukubira maama we ku leediyo n'ayogera ku mpewo abantu nibakuba abasimu nebanogawa maama we atibairi n'abantu abawuliriza balina ebirowoozo ebyenjawulo nisinga nange ebyange ng'omukoneraliddekugamba bamutwala mu ssabo ne bamusalaasala ne bamugamba ali mukutta mukago ne Kenzo wabula kati nga mmaliriza omwana omuwala ono bwe namuwadde amagezi okugenda ku poliisi yagenzeeyo era poliisi n'egenda abaali bamukuuma we baali we yabaleka egenda okutuukawo nga baasenguka n'essimu baaziggyako kitaawe w'omwana ono nakugambye nti mujaasi era abadde musaale mu lutalo lw'e Somalia ayise mu masasi n'ebbomu bya Al-Shabaab abuuse buli guluneedi amasasi ge yeewomye tobala kakati kantwala akakisa kano okutegeeza nti yakomyewo era ensonga zino azikutte kannabwala ekigenda mu maaso nze naakubuulira nze nkutte gwe totya buliriza kakana ebyo byemu